Njagala afune eyiye ne Jose afune eyiye, right? Landlord, yimirira wano mu maaso. Jose Chakala, jangu wano. Wuuye, wuuye emabega wo, muzeeyi Jose, wuuye emabega wo wennyini. Jose ayimirirawo, Jose ayimirirawo woli wennyini. Yeah man, eyo ya Jose n'erinnya liiryo ndowooza, Jose Chakala. Landlord, gimukwase yiyo, gimukwase. Leka musomere eno: best content creator, best creator of the year, Jose Chakala. Ya eno yawadde Jose Chakala gwe tutwalaga president wa Ya, gimukwase, chairman, gimuwe. Ya content ne Mickey. President, gimukwase, ogimuwe. Award gimuwe, award gimuwe, award gimuwe. Chakala, baako kyeyogera eri abantu bo abawagizi bo abakunoonyeza. Bannange, bino bye mulaba si bya Power King, bya ba TikToker, right? Banange, mugyebaleko. Nze landlord, ng'abantu bano muli bulala, apangisa nga muli bulala. Wali baliba wali wano, naye ate mundaze empisa embi. Ndowooza mulaba. Apangisa bo batalamanyiira, baba webateera, naye nga toyanziza nnyo. Bannange, wataddemu ekintu kino ssente. Ah, Power King, mwebale tukola ekintu kifaanagana bwe kityo n'abawagizi bange. Bannange, mbaagala nnyo. Nze teba muntegedde nga mutunula bubi. Nze abagala okuzimba. Eh, amiina. Kale neyanziza nnyo bannange, baagala nnyo era buli ffena twongeremu amaanyi otukola. Mwebale okumpagira. Oba temwata tekola landlord. Kale kanebazeyo omuntu omu, Patex Okoji. Kanebazeyo Patex ono, bannange, atukwata ebintu byonna byemulaba. Era mbadde nsaba olubalo, bannange. Ah, mbadde nsaba omusajja ono yakola evidiyo zozemula ezirimu agambye ki. Eh, omusajja ono yazikwata, bamwita Fadex, bannange. So tweyanziza nnyo, tweyanzege era mundabe mapangisa. Omuntu omu Bulina yatuleeta wano, right? Twebaza Power King tuwa award ez'ebyokuzanyisa by'abaana. Tetulina we tusula. Zino award ze mutuwadde tuzisuzeewa? Mutuweereko ne ssente. Yiga Sharifu, yogerako gye tuli wagwa ddala. Ekituufu kyo, award gye bawadde mwami Abaho emusaana, naye kati Abaho, Mr TikTok, totambula mukona ku sente enkalu. Tosobola twala award yaffe ku bwerere, ssebo. How can you? Eh? Aba Power King balina tuweyo ku ssente. Ne mumanyidde Bulina the Slim Bay atwegalirira okujja wano. Aisha, otamidde, va mu bbaala ogende waka webaka. Wagwa eddalu naawe, kakkana. Ladies and gentlemen, kanjogereko mu Luzungu. Twebaza Mukama kubanga Frank Abaho ye president wa TikToker, ne twebaza Brina the Slim Bay, ye Jennifer Musisi wa TikToker, ne mumuyisizaamu amaanyi amaaso. Power King management, bouncer, waitress, manager n'agimanaginga. Mwetondere Brina Bay the Slim Bay, nsobole okujja wano n'abantu bange na buli obusente zemumpa mu ntono, mukimanyi tezimmala. Nvuga emmotoka 20,000 transport, nemutampa award, nze ngaaludde mu kkomera kubanga nakyo. Chumi. Lekayo tweyanza nnyo, tweyanzege oba lekayo endongo. Sefuko lwakuba avuddewo. Sefuko ye vice wange singa mba nga siriiwo. Owokubiri waliwo omwana bamuyita manager wa Namiiro, oba waali. Ah, atamidde, which is okay, naye nga naye tuli naye ku kibinja. Tulina ekibiina kiri registered ekyaba TikToker, Uganda TikTok Association, kirimu abaana bali registered. So mwebale, twekumire wamu empisa. Ekibiina kye mulimu abatikitoka, abatikitoka bamalaya, tukkirizibwa kumanyako president. Abawo bagamba wakwata mbizibu tebyakolako nga tewakyukako. Abawo yeyerusa yiga yagwa ddalu. Abawo weyerusa, gamba mukama wamwe ajja mpeyo 20,000 ku neetondera ku kye munkoze. Abawagira Power King, mwebale nnyuma buli eddala. Buli Lwakutaano tube wano. Namiira ku mannyako, aba Power King ku mannyako okumanyira manya Brina Be. Mwana amanyiigidde kuba bulina be kubanga mukazi mukazi ndi mukuvuma mba buli Friday nembawo lwa bulina be.